usema kula yaluonga guwa yamba basigadaba na bobo abana basinga muri mu baganda bange bange oyina abana ngaba mekawano ina abana bawera oweza we 10 bali musamba oyina ka babunga ngaba bameka bana abala babaganda abo katsema kula yatali wa ruganda ronene wagamba kwa musembeze era nali no musembeza kwaye kasi ya sosi Naronda ko Kasasiro kati sazi naliwera. Sokoli inda ko ogambye walonda ko mwana Kasasiro. Okutuka ebweru yatuka yati. Wamulonda ine miyaka emeka? Namulonda baby. Kasasiro era muno muzoni ya mumuno. Nedda. Eri awali usafi paka. Yo wali okolera yo mfunotia. Nali mpangi sai. Sinaliwera. Namusomesa. Ngasimana na chivuba bulu. Wamufuna yinkanati. Yali kwa miezi ngamukaka. Nalisi nakafumbirwa nganasi nazala ya demona. Yali wa miezi nga mukaka tusazi nali miaka nga abiri. Omufuna otya bamusula o police nejjane bakwiriza nobera na ibe. Namulonda nali tutte musulo. Estare yanako. Wole tutte musulo ku machagu no gwa kabaket. Nenengero mwana nga bamusudde Kasasiro. Kwe kusoka nempumuzo musulo nentambula yene nsango mwana netolola round nga silaba omuntu nango mwana alikana e 12 kitundu nimulondawo nemutwala nemunaza nemwamba sesati ya ba wange nemuwachayi neyeba zingemeka Jani nga mukaga musanvu. Nemwachayi nekebaka. Katwe kasi tukasanga musanvu. Nenkasotera emmere nenkawa nenkawachayi nenkatwa ku polisi ekibi. Nebanga osobera naye konze. Nali sinakuzala konembera naye. Nembera naye. Paka kati wagendewe nemuwerera nasoma. Siniafe yagikolera katwe nno. Adi embozi yasema kula tuchajikwasiza. Manyi tulabenga tutegeera kino ki bazadde banji muina abaana bali eyo ne rusi mwizo butamanya abaana be bayita abamu n'obaane muleka abaana emabega abamu omuleka waka n'asanga baka kitaabwe n'abalala bingi bwe bityo bwe biri abamu mufuna embuto nga taata mulala guluto n'oluwa mulala obukitaata n'abeera nga tafiiringa mwana ono ng'amusiba musibe abamu muli bakadaama oli bweru wa ggwanga ogenda kuba kyeyo wali ku mwana we Uganda Nenga tuma nchechi ya Uganda bintu bitambula bita. Uganda kati wetu use bintu bitabuse. Sina Uganda wapole nsiyo na ngabu eri. Bonna. Si ganti semakula yeka na bonna. Kati semakula ya luonga guwa yamba. Pasika daba na bova bo. Habana wa singa. Mulimu baganda bange bange. Oina habana angaba mekawano. Ina habana bawera. Oweza we 10. Bali musamu. Oina kababu ngaba bameka. Bana. Abala babaganda abo katsema kula yatali wa ruganda ronene wagamba kwa musembeze era nali no musembeza kwaye kasi ya sosi naronda ko Kasasiro kati sazi naliwera sokoli inda ko ogambye walonda ko mwana Kasasiro okutuka ebweru yatuka yati wamulonda ine miyaka emeka namulonda baby Kasasiro era muno muzoni ya mumuno nedda eri awali usafi paka wali okolera yo mfunotia nali mpangi sai Je wava no jano no vera tengo suleno. Bana ya abantu embere mwe bayita sinyangu nnyo. Abatula abantu gubiro tukola stories ziba touching stories ziba emotional John. Tuberinga tunuza kamera side yenu. Abatula aba tukola embozi orusi za muntu wa bulijjo tuka ku muntu nabo muntu embera mwe abera ayita. Joli yo inzolozo olibubi nenga toli bulungi kwatu niyo mchalo nonga wabera abana babera nabo butuko inzogamba omchala yazala mangu abana inabanji na ye nga mulimu abana batali babe naye omwana atuka nakula nga amanyigo ali na ye yomwana uwe gundi sema kula kwata ku mwana one yalemera bikira mu kamera eno kati mama obadde otunyonyola ku mbozi omwana gwo walonda ku usafi kati sazi na alibwera Namusomesa. Ngasimana na chivuba bulu. Wamufuna yinkanati. Yali kwa miezi ngamukaga.
nalisi nakafumbirwa nga nasi nazala ya demona. Yali wa miezi nga mukaka tusazi nali myaka nga abiri. Omufuno otya bamusuulawo polisi nejja ne bakwiriza n'obeera na ebyo. Namulonda nali ntutte musulo eyo sitale ya naku. Wali ntutte musulo ku macha guno gwa kabaketi. Nenengera omwana nga bamusudde Kasasiro. Kwe kusoka n'empumuza omusulo. Nentambula ngene nsanga omwana. Netolola raundi nga sirabawo omuntu. Naye ng'omwana ali kankana 12 kitundu. Nemulondawo nemutwala nemunaaza nemwambaza essaati ya bba wange nemuwa chayi. Yeyeba. Zingemeka. Jani nga mukaga musanvu. Nemwacha inekebaka. Katwe kazi tukasanga musanvu. Nenkasotere mmere nenkawa nenkawa chayi nenkatwa ku police ekibi. Nebanga osobera naye konze. Nali sina kuzala konembera naye. Nembera naye. Paka kati wagendewe nemuwerera nasoma. Siniafu yagikolera katwe nno. Siniafu yagikolera? I'm going to go to the house. Nenzikirirayo nge kuwashing bibe nembagamba bane mwebale nembebasa kati nemulinda naize myaka omwana musirise koko ngeze myaka 16 nemuteeka mu paka onze gendo sketch jinga njagali adaka kase okuvuga ku ngudo kati weze myaka 17 we yafunira omugaga yali musajja mu Arabu. Namuga mwana gonsanyisizza jangu otandika okunvuga ng'ontwala ku mulimu n'okutwala abaana ku ssomero ku makya. Ng'omwezi amu 45 ne awe kaatandikira kuba kaali kamaze siniyafu. Nga kagenda ne kakomawo bwe katyo. Ne katandika. Kati we twali tubeera ne tusengukawo. Kagenda okuva ewa bboosi nga tusenguseewo. Ate ngeri wa boso mulimu gufudde ekatandika osula mu bigoma. Si wewe okyesitegedde bulungi. Omulimu olina boso ogwo gye wali okolera. Bosi we. Kwe gye kaali kakolera. Omulimu gwatuka ne gugwawo. Nekatandika osula mu bigoma. Nga kakuze ate. Awo ng'akuze nga akulidde eddaali avuga boso. Kati weyanzuula ali ngenza King Fadi kyusa sente. Mwatuka time nga temukyawuliziganya nga alina gy'abeera nga naawe kati mutuka nga temukyawuliziganya n'osengukayo. Kati ngenza King Fadi kyusa sente aliwo senga wange yali jubba yali awereza sente nga ayagala ngende ku site ntereze site ye kati nga nno zikyusa nzize mu za Uganda nenkalaba. Kati nze saasooka mmulaba lwa na muntu kujja nga adduka nanjoola naafuka mnansi naakaaba kwekyuka nti ntunywa omuntu embuuza musa ate kiki ye mubeera lidda wakati nanga mama natuuka ekanga wasengukayo nange mbadde nga nsula mu bigoma naye nga bosa ankozesa Tamanyi watuufu wenkola ki ensaaguli omulimu gwayo nooneka kati nenfuna ogwa takisi era kati gwe mulimu gwekwaye maama nzaawuse kasita nfunye omuzadde nemukwata ne tugende waka amaze okyusa sente ne tugende waka ne mulage waka ne tubeera naye kati ne muga omanyi musa nga kyennwaniira mu nsi kimu omwana nga si wa kikaakyo oba nga tumanyiko mayitire essaawa yonna asobola okula n'azaala nga naye talina waziika ki bana nenwana we yagenda ebweru kati awo ne bamuteekamu emisoso nti ogende ebweru osooka kuba na mukazi. Kati ninyo omwana ono yatuukira okutuuka sema kulo n'omwana sooka mje omwana yatuukira okulo tuuka awo yaloreda amaze otegeera nti wamulonda bulonzi ne kakati takimanyi nakatakimanyi takimanyi amanyi nze maama amanyi taata we twayawukana naye
Tota kubuza tata aliwa. Amanyi yenze mama we. Neta antakubuza tata, anti mama tata aliwa. Era ya chimbuza ako, nemuga atuwa ya ukana natulika na akawa. Nemuga mba olivo vude, olidamu nononyache. Tata. Kita ukasaja ako lera, teri atamanyiyo. Kata antuko gende ebo ebo. Tuko gende ni mamu gamba, ugendo wa siza. Kati unobusentebo ya janga akola. Netukola mwembaga, efoti, nefana nyewebili. Niwasa mchala mtoni, netukola mwembaga. Kati wetu akola mbaga, hao netugoba kubyebweru na agenda. Kati sazi narikuwa vana babiri. Abazali debweru? Omuwala alimuno, agenda na ako mao, na dayo. Kati yete mucha uliziganya? Nina simu ya mapesa, sina simu ya nene. Nenga namba zo zilina kato ina mtu kwenza kuwa namba ni mbeda nga muli ziganya? Kati wemba njagala mufuna, wemba kale njagala kumanya wali nkubira mchala we. Nemuga musa jali, nti mama jali mulonji webitu. Tano onya kumama, nalaba mama nti mbeda moita si ya mulembe, wabajita nafuna muka sente. Kati sente nga eze yali afunye. Nazikwata ningende ruwero nengule ttaka nemuga musa nobanga ofiriddwa mwana awo muzikanga wane ati nemugamba tosoka nga kumpa kirungi soko tekeke nyumba omanye nti oyina okola ki kati simanyi kati musa ali mu mbeera ki ali kulungi aina kye etandikiddewo. Bana ebintu ebimu byewuunyisa. Tutambulire eno abantu abatulabe gye muli ebintu ebimu byewuunyisa. Tuko n'olaba ebintu kuba kati emboozi gye tufunye ate eno. Twagiyidde endala tugikoze tumanye tutuuse naye ng'ate connectinga n'abantu abalala. Waliwo omuntu omu yangambako n'angamba sonko badde ku bantu. Lwaki tova mu kuyamba abantu? B'oyambye bakuttisa, b'oyambye bakubbisa, b'oyambye ate naye baagala kutta bakwesibamu. Ekyaddala nange ngezaako kulwana n'ensonyi w'abantu naye kye bayita okuyamba omuli yangamba nti this is a calling bw'oba ntonda kuyitonda obeere ng'oyamba ku bantu abalala ne bw'okola otya okukyeggyako era kikuyita kikunoonya ne kikuddira kati laba gye tuli yeemu ekifaananganako ng'ono omukyala abaana naye bajja ayamba obutuni embeera nga muwali eyungula eziga naye ate ebimu bikugwako naye tuyinza okufuna ekyokuyiga eri abantu abamu. Tujukile nyimba angeza kafero bulandina atuko kufumbiro na mugama sinze chitao kulasti moment. Sebi ndu wifana gana konga vino. Mama wange. Kati emboze no ulabi kwa sasa jinyu milizanze. Omvubu kono walieta zala be emboze no ovanenda. Hojila wa? Kubanga sigwa mzala tachimanyi sigwa mzala nekati fotubuli. Tachimanyi. Atela sagala nti oba kitegeka nzo kubuza ebuzo mama wanzi jawa mama bisika. Nti kati tutunyumize emboze eno because emboze eno ebisale bisinga obungi tuziteka online. Abajja kulaba emboze eno. Ansa tezi nekati ndoza ali miaka ngeme kakati. Tera waze miaka nga 2 mu 2. Wejiti. 2 mu 2. Asema kula ono soko bele na yawe. Alimu miaka angabili mwebili. Kata chitegeza na ya akuze. Because omutu ya natu ukatai. Musimanyi mbaze iwe baliba jatuwa vula mwao. Chamanyi omutu wakuna natu ukatai mga ino kumanya chitufu. Siwe chidi mzei. Mchala we nabana. No mwana we. Unai mchala we. Nabana. Banayo. Sema kule ya londe kwa Kasasiro. Ani mpozi hili nyandila vide. Sorry. Ye Musa na yate mchala yinzo bila. Musa kata hata manyage chika gono mwa galiwa. Era wa mpologoma. Uno. Wa mtu umantale. Chika achani echo. Chika cho msajja. Wena soke lako. Guwa soke lako. So wa mtu eka mchika cho mwami guwa soke. Guwa li wakafana tona wafu mbiruwa. Ono ye mwana we ni mchala we. Katia itajia nkeno kuno nyako mama joli yako labeko. Muri watu kabera bize kola chi byansubiza babosi bene bamuyita mama ni bamuyita nasoka dayo sono natuka ko akakula mama wali tanaba ne singa abanga atuse nga ino kujyo kula mama wali ona muganya naje natuka nala beno jobera bera siya mulembe ate womesa nakabululu
naye nze mbadde endowooza nti kati kuno atayinza okulaba emboozi eno oba oba tagirabye tugimuweereza agimanye wali bangazze tulibaawo najja n'akusinkana ne tulaba kikyayinza okuzzaako. Ayinza okujalunga mukabulaga mama wanonda banga kitogamba nebibaawo omuntu atuuka n'aguma kubanga kye ndowooza n'ettaka waliziika abaana anti kati era genda kubiraba kuba ffe tuli online ate abantu abali ebweru batulaba nnyo kati ali nekyakiwali badde twetaaga at least twasobola obbako kyayinza okwerekeza najja nasooka taddukirira ku maama ate ne batoobe booli nabo ffe tuli kyetulabanga ekyamakulu simanyi maama okiraba otya ekyo tukirekeko oledde twakisirikiranga famire nanti kati ffeware gye tulina jja kumala era abirabe ge mazima kai tunalaba omuntu kyanaabezizzaako so omukulu musakolera mu ggwanga ki alikata akola mirimu kyekkata era limba driver yagenda na kampani kibwe yali agende yayitira muyawo anene gondi wano wagula emuyenga omuyenga togijjukira linnya okay kuba singa obadde ogijjukira osanga ate bo twali badde tubatuukirira kuba kati twetaaga tulabe semakulu oyo ate nga naye abako watu tulina ekifaananyi kye kyofunyemuuka omu ekifaananyi ky'omukulu Musa tokirinamu okay abatulaba era abatugoberera tuli mu bitundu eno Makindye division gye tulimu wansi gye tuzze mu bitundu bye Namuwonga tokubaako emboozi gye tukola egenda mu maaso wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda tubasuubiza okuba nga tujja kwongera maaso kuba nga tutuuka ku muntu wa bulijjo tubeere nga tufuna emboozi endala kati maama gwe plan ki gy'oyina wetudda ku mboozi ya ssemakulu oyo plan ki gy'oyina atuukako mu ddwaliro ne tuzuula ki buzibu ki obuvaako ekyo ekimusumbuwa n'okusoma endabirira mukama atusaase ntufu n'ebyo abaatuyamba temuzuulanga butu temukolanga extra just wadde ng'omuguliayo bukerenda n'atereramu then kiyitwalanga bbanga kino kiddamu omugulira amakerenda ayinza otwala myezi ng'ebiri ate ne kidda semakula alwanyeeko ne munne alwanako ne munne nga ayina ebyabaana ne yeekuba ne bamukubako bw'ati ku lubuto lwakikomawo n'ekiba kyakavaamu kyaba obanga ayina munne aniya aniya saatwategeera kwaniya yeekwata eno wansi singa twategeera sekikulu yeetaaga x-ray then asobola okufuna treatment era ddala n'atereera then ng'ebyokusoma nabyo bina babijjira mpolampola kale abatulaba waliwo abantu abali muno okumpi mukulu mulya nyama ye meya waffe weeno kyentebe okay mukulu mulya nyama meya waffe tera okubeera naye eyo kitebe kye NUP tubeeko kye tukolawo mukyaba asobodde tulina n'abantu baffe bali muno okumpi muno mu division yaffe muno Makindye ng'osobola okujja n'ogamba kangenda tlisti mbatolereko salaamu kangene mbabuuzeeko embeera tebeere etambule kuba buli omu waali aba yita kukubeera ng'akola ki ng'atambula omubeere nga bugenda mu maaso nga bweyongerayo linnya lyange Ssonko Muhammad mpozi nga omukaddona alina kyaŋŋamba ekisembayo then ate mbeere nga mwerekereza tunaba nga tufunye gaapu tunaaba tukomawo netulaba te kinaaba kiddako olina ky'otugambayoko ekisembayo kyonna munange neyanzanyo neyanzeego tujja otulabako naye tusaba alina ku buyambi bambi atuyambe etaata atudduukirire semakuladde mu mbeera ey'obuntu gwono wewaka omupangisa wanene wemuli mwagulawo akapoloti twagulawo kapoloti kekano kenyini wano ennyumba yennyini weeri wanomabega oba oyinayo okuona abalala abaddako just mulinga wano wennyini wano wennyini wano wetuli okay kale atakumi na mpeera abankumira salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.